je mwanyo kaluwa ate nanda bagambye mbeetaaga genda omuyite yange Jafari nkugambye kugenda kumuyita naali kugambye nti woggana omuyite Jafari bakuyita taata wale gotandeka ngasema yanti n'opita mukola bukozi lubaliga muyise anti mmwe mwali mukula gwe naggana Jafari konkona kolabe tata muleke kubako nawe olimba wekanikira Jafari baana bange mbayise nsonga za buvunaanyizibwa muli mukuddawo mukwekanikirira gwali gova mu lubaga kuba be munaamala okulwana munambuulira ekibayisizza amanji zaata manji antidde mama tata Jafari ankubye oluyi akubye katono ate nze nja kukuba olusinga nja kukuba olusinga ye tata kimanyi nti mukuze temukyali baana bato temukyali baana bato oli mu siniya yakumeka siniya yakuna gwe oli mu siniya yakumeka ya mukaaga mufuuse bantu bakulu musigazaayo myezi bwezi okuva mu siniya ey'okuna ogende mu siniya ey'okutaano osigazaayo myezi bwezi ogende ku yunivasite kyokka muli awo ebibakwatako bingi bye mulina okulowooza muzze mukulumangana nga baana bato Jafari jamu engatto zirinyisiza mu nnyumba taata talineze okopa taata josiimuula kale bwe munaamala munampita netwogera mbadde wano kugundi zammwe nalabye batuwadde weeks 3 ziri bbiri holiday tuddayo nga munaana Sebutemba mugenda kuddayo binalabye kugundi zammwe muba mugenda kuddayo ekyo kirungi nti mugenda kuddayo mangu mukwasaganye kubanga obudde musigazaayo obutono musigazaayo myezi ate bagambye tuddayo na zero balance kati eyo ensonga enkulu ebampisizza omanyi bwe baba bakyakubanja obwongo mu kibiina tebukola buli kaseera ate abasomesa bano bakyuse buli kaseera olujjanga Jafari getumanyi tosobola kumalayo yimuka wadde wamalayo kati kyenjagala tujjewo ekyo kyenjagala tujjewo era mbadde wano nga njagala tuteeke sente zino ku koodi zammwe zigendeko kubanga ntunudde nengamba ti weeks 3 zisigadde ngenda kujjawa akakadde akamu emitwalo 8 abaana bange baleme kubagoba ze batandika nazo waakiri ate jjukira third term nkugambye kukola binezo yunebu toyi yaffe yayiika lulimu akiraba nze ngenda wamukusike kati badde tugenda wamukusike nange wengenda mpolampola naye kakati ekikulu kiri bweki okusinga ogende waba mukusike mbadde nkuŋŋaanyiza busente buno tusime eyaffe etegerekeka tusime fuuti ngaana enkoma ani agenda ogisima leero kadumpuni wali ensonga kadumpuni asima bulungi ate oba fuuti agisimira mikoba eyabamazaamu yagisima bulungi kadumpuni asima nagenza okubalamu fuuti zetwagala ana nga zigenda kutwala emitwalo 906 okusima obusimi tekuli kuzimba konze nedda abaana bange baagala fiisi omulenzi waali omuwala waali konza sente zino mu kifo kyozikwata nziwe bakadumpuni bagende basime abaabwe bagende ku masomero kanzikwate nziteekeyo nziwe abaana bange zigende ku fiizi waabwe bafune we batandikira mwe mugisime okusinga bakadumpuni bwe banaakola ekyo kirungi taata kati ffe tuba tusobola ogisima bulungi netukola musime nga musima kyaffe sente zisigale nga zirina kyezikoze okusinga lwe zinagenda muki mu bakadumpuni baabaabwe bagende ku ssomero abange abaleme kusaawa esembayo twali tusibye ku ttooyi mujja kuyiga tugisimangako taata naye tusobola kubanga olaba ono bwasibe n'omuti n'ono nasibe n'omuti ono Jafari nakkirira munda nze mba eno waggulu nga nsinga bwenti ekidomola bw'omanyi kyoyogerako okyangu nnyo okkirira eyo wansi mu bwenzikiza tabono nze okimanyi bulungi nti enzikiza ne munyo basula ate wama Jafari waba atyayo nze nja kukkirirayo nze nsime nga wansi
nsime nga oyola yettaka nsime nga otambuza ettaka kati omanyi tulina okubeera obeera n'owaggulu entengereze nze siwala mpana mapeera lwantengereze kati nga nsikayo ekintu ettaka wempa waggulu n'engwati bw'oba tosobola kukisikayo kirira wansi nze nsigale ne waggulu gwosobola osika ettaka gwe anagezaako anasika babanga yamaliridde okusoma sente zino ziwaayo tuziwe kadumpuni mutemu toyagala kusoma bwomanya okusima kyebayita toyi nokkirira wansi eyo mpulira simanyi n'amazzi gabika negavayo emyala gyonawegabika ngaolwovaayo kati tukwate sente emitwalo kekakadde kubanga tulina obafumbiranga ekyemisana buli webasimye ekitegeeza akakadde tebakalabamu ddakiika nga tuvaayo nga tulya emmere nga tuddayo kasi ono yagenda kukkirira wansi gonaosigala nze lwakuba omugongo gwankutuka nalwadde njeoyagala bagazi kusoma kyobalaba weka wayosimye kutoyi gomanya kimanyi okusima Jafari sigisimangako naye ojja kusobola kukya fiizi nsobola okusima toyi agisime kasako wansi otyayo yakkiriza jja waggulu nina entengereze kati genda wansi wansi eriyo enzikiza nti enzikiza olutwe tukole tutya naawe